Nainga mikwane mwasibye muta. Hey, nga simula lababuza konga yosenga wa momolonti mbasari zana byange. Bane ino wemunda banganzize. Olusi wenzija naka mwenyu mwenyu. Muma nyanyi na chena fumbi ilanchi valete de. Nainga mikwane. Mula waza surprise cheche. Oba surprise yandi badatia mubagalana. Omuntu yenanga alina omwagalwawo. Omwagalwawo yandimaze kukola biki n'omusobola omusurprisinga. Abakyala beegomba obufumbo, eyo nayo surprising. Omwami wazze n'agigamba nti njagala ngende nkyaleke ewammwe. Biki bye wandikoze omwami okulaba ng'asobola okunonako ewammwe? Ate omwana w'obulenzi wandimaze kukola ki mukyala wo n'akusurprisinga n'osanga ebirabo ewaka, akoledde birthday party, akoledde ebintu ebyenjawulo. Kuba buli muntu yenna aliawo mpulya surprise, surprise, surprise. Surprise zikolebwa abo abakoze ki? Zikolebwa abo abakoze ki? Nebukera ku makyo olina ga njagala kuwasa Ssenga mbasaaliza. Tugende tukyale ewammwe. Naye ng'abantu mwenna mwandowoozezza nti kimwagala mbabbireko era ensonga lwaki nze mbabbireko. Omukyala yenna ng'oli mufumbo. Ng'oli waka ng'oli mufumbo. Bangi musudde ekitiibwa ky'amaka. N'otakoma ku ekyo ne weerabira omukwano gw'omusajja wo. Omusajja n'adda ng'otadde akapale ku mutwe ak'omwana. Kitegeeza tomusikiriza kukolera surprise. Wabula omumenya mutima kwerabira akulekeyo nti gwe mama w'abaana. Yeyo surprise jengezaako okwogera. Omukyala okuva we yasiibye oguteteeyi gukoma paka ku bigere ataddemu ne guwafu peti oguwanvu olw'okuba yafumbirwa mwami kavuma ye yamala. Mutufu n'atasobola kuwambala ku bugoye obusikiriza mwami we naye ng'omwami yamukwana omukyala oyo asikiriza nti Ssenga mbasaaliza bane yali asikiriza. Naye ntuuse waka nfuuse ekizibu. Yali alongoosa ekitanda ky'omwami wange omwana afukawo n'endekaawo kati gwe nawe oli awo olinda surprise olw'okuba ofumbidde emyaka kumi n'egi oba emyaka egi. Kati tudde ku engeri eri abasajja yamuleetera okukwana. Abakyala bali maka temukyawooma, abakyala mugwawo nga migogo, abakyala munnyogoga, abakyala mukoze buli kintu kyonna ekibali ky'abamu bamwabbeenyuwa. Naawe otudde wako olinda surprise. Wabula obiraba ku TV nti gundi bamusurprisinze, baneegundi bamuwasisa empaka, naye ngenda fumbirwa, ngenda ku bampasa embaga. Teri agenda gikuwasa nga tosoose kuteekateeka mwami wo. Baneemuvudde ku mukwano, naawe oli awo olinda surprise. Kati gwe omwami naawe n'enzirako ku site yo. Olinda omukyala akolereza surprise, okomawo munaana, okomawo mwenda, okomawo otamidde. Tokomi na kwekyo, w'okomawo weebaka bwebasi. Abasajja temukyayagaana tusabako nti mukyala wange mpulya leero ndi mubwetaavu. Banne wemba nzijula mmere nange nsabaako. Wemba naaba neekange bwekanzi ng'omutaka omunnyingiza. Ebyokunaaba mbiveeko tugende ku buli twesabule. Naye abasajja nammwe temukyefiirayo. Mutulemesezza omukwano abakyala ab'ewaka. Abakyala muyige okwetonera ku baami bammwe mu ab'ewaka. Abasajja muyige okutufaako nammwe ab'ewaka. Tofiira ku bali olw'okuba kati abakyala njagala muzze omukwano omusajja gwe yakwaniramu n'obugoye buli. Naye nga mikwano saagala kulandaga. Gusubscribingako. Sharing, liking. Gendo okone mukade. Ssenga mbasaaliza. Yali lwedo baweereza pak. Ate era tekirivaawo mirembe ndisigala nze Ssenga mbasaaliza. Naye omukyala otuuse ewaka olinda surprise. N'ekiwato tokyamanyi we bakinyeenya. Lwaki? Bane tulaba Ssenga mbasaaliza byakola. Yambala ku bugoye obutega omwami. Musajja gwe nawe oba oli wakati weesiba mu bipale biwanvu, yambala ku bupale buli obumpi busweta panti. Nengere mutaka ng'akukunadde nfa amaddu ne mu buyambali yabali basekisa abali wabweru. Bannange surprise mu mukwano buli muntu yenna waali azeetaaga. Omukyala agyetaaga, omwami agyetaaga, n'ezikolebwa baluwa nga wembikumenyedde. Muzo omukwano ogwedda abali mu bufumbo ate ne tuddako ne ku saidi y'aba girlfriend abali wabweru.
musajja wange wabaze nakukwana ngaakwagadde n'otukisa n'omukkiriza n'okola ebirungi ebimenya omutima gw'omwami wange n'omala ati n'omusuula w'omwami wange n'alaluka na bulalusinga n'abaana be yali ategeera takyabategeera namwe mulina okweddako wadde onoonya surprise wabula surprise z'onoonya si kumenya.